batutta batutigomya batukola ki kuba yensonga teri nsonga ndala. Yatugamba nti abaseddekezi bano bali committed mukola ekikyamu nti niwe babasazeewo kwata layini ya kukola butujju era obulaba nga they are committed mukola obwo obukyamu. So njagala kulamusa kumwe n'abatuwuliriza abali ebule n'ebweya. Manyi nti Uganda yonna olwaleero eri ku PAL kubanga abantu baagala okutegeera ekigenda mu maaso mu ggwanga, bintu bingi ebigenda mu maaso mu ggwanga, ate nga guno gwe gumu ku mizindaalo egyewaayo okulaba nti twogera ebintu nga we biri newankubadde baagala kutusasuza muwendo munene. Naye yeffe bino nagamba Kayongo nti kuno kuyitibwa omusambi w'omupiira akeera ku makya nga tamanyi nti ali gusamba. Golowooza nti Ronaldo yalowoozaako nti ali gusamba paka ku national team n'akola ebitendo byakoze. Naye okuyitibwa kwe mu mupiira kwe kumufuula ekyo ekyenjawulo kubanga abasamba omupiira basukka abantu 2 miliyoni mu nsi yonna. Naye okubaayo omuntu omu nga wanjawulo Katonda aba yamuwa okuyitibwa okwo okwenjawulo. Nabwe kityo naffe tuyinza okuba nga obuvunaanyizibwa bwe tukola obuweereza buno bwe tuweereza okuyitibwa kuno mu mbeera kubanga goyinza okuba wasoma French Revolution, goyinza okuba wasoma Bolsheviks, goyinza okuba wasoma the Italian and Moscow campaign, naye oyinza okuba tewasoma ku the Museveni dictatorship. Without experience, without history, young people led by a visionary leader, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, are up in arms against the longest existing dictatorship ever witnessed around East and Central Africa. So tetuyinza kwekuba mu bifuba, tetuyinza kugakeera ku makya ne tugamba abantu nti tubikola kubanga ffe tulina amaanyi kubanga tuli banjawulo, naye tubikola wakati mu kukkiriza nti kuno kuyitibwa wakati mu muwendo gwonna gwe tulina okusasula bwe gubanga gwe tulina okusasula naye ku lw'ensi yaffe ne Uganda ku lw'ebyo ebiri ebyokulabirako twewaayo mu buweereza obwo awatali kwetiitirira era ly'eddoboozi lino limuwulira eryogera olwaleero. Bagiyita PAL FM 107.9 ekula eri omuntu bulijjo. Manyi amawulire gasooka wano ne galyoka gabuna eggwanga lyonna. Ndinamye ku mwogezi w'ekibiina ky'NUP Alex Waiswa Mufumbiro. Waliwo amawulire genfunye nga bawongera nti ebyokwerinda bimyumyuddwa oba byongedde okumyumyulwa Emagere. Obadde ogafunyeko? Emagere wali under 24-hour surveillance. Buli lunaku. Yes. Emagere wali under 24-hour security surveillance. Baatekawo kamera ez'enjawulo ezitali mu Uganda wantu wonna. N'abatumu mwena mukimanyi nti omwagala w'abangi alina abantu 3, 4, 5 abamugoberera buli w'abaalaze. Bawuliriza amasimu gaffe. Mu mwaka gwa 2021 waliwo international scandal nga scandal yabasinga temwagigoberera naye amawulire gafuluma nti baali balumika amasimu ga chairman Nyanzi His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu n'obukulembeze bw'ekibiina kya National Unity Platform nti era obuvunaanyizibwa obwo Pegasus eyo okuvaawo yavaawo lwa Kyagulanyi mu nsi yonna abasinga muyinza obutategeera kye ngamba naye Pegasus ye technology yali akoleddwa emu ku companies mu Israeli ebuyonaani era ne bakwatagana ne General Muhoozi Kainerugaba ne baleeta bwino oyo ekyasinga okubaweebuula baaketta masimu agamu aga American diplomats mu American embassy okulaba biki bye bakolagana ne Kyagulanyi oba Kyagulanyi yali agezaako okumamula ku gavumenti yaabwe ng'akozesa ekitongole ekya CIA. Nabwe kityo njagadde kulaga nti omaka g'omwami Kyagulanyi okwebulungulula amagye kyekintu ekisobola okubeerawo mu ddakiika yonna mu ssaawa yonna naye bannayuganda balina okusigala nga bavumu kuba omukulembeze mugumu ate muvumu. Ewa chairman Nyanzi nawo wasiibye nga wali ku lockdown ab'amagye beebunguludde neighborhood ye of course okuteekawo entiisa
wakati mu family members okimanyi tsigwe omulundi ogusoose chairman Nyanzi awo wasula n'amaka ge bagamenyako gonna ne bagateeka ku ttaka. Chairman Nyanzi balumbako amaka ge ne batuntuza abaana era ne batwalamu abaana 2. So bw'ongamba nti amaka ga president gebulungudde abajaasi n'abaseddekezi, ekyo kya bulijjo mu lutalo luno lwe tulimu, era kyova olaba nti tetusanga mwoyo, tetupowanga kuba tumanyi nti the last option gye tulina yakuba nga tuli bawanguzi. Tumanyi bulungi nnyo nti singa tukeera ku makya ne tulemererwa ne tutawangula mbeera eno, okuvaawo kwaffe si kyekikulu, naye tumanyi nti ensi yaffe eriba egenze mu nteta lyetaliwona. So yembeera, it's the order of the day. Okay, bagiyita Palifem 17.9 ekkula eri omutwe bulijjo. Obwawungeredde olunaku lw'eggulo